yawo olunaku olwaleero ayinza okufuna ku bwogerero Speaker bw'anaabanga ddala kye yasabye olunaku olwajjo obuweerero ddala Speaker kye yasabye oba ddala Minisita Jjajja Odongo anajja leero n'afulumya lisiti eyo oba oliawo omuntu we anaabeera ku abo abantu anaabeera atandikira. Robert Mutebi tutuuseeko omukyalo oyo abeere nga atubulira eby'embeera byatandika bitya era biri bitya era embeera gy'alimu ery'etya akadde kano. Tugende mu maaso. Ya neyaza nnyo neyazege Muhammad Wamala anefedi Nabwire era mbalamusizza nnyo nnyini eddala. Abalabi baffe nammwe mbalamusizza nnyo nnyini eddala. Ono omukyala agenda kukiikirira abantu abangi abali eyo abalina abantu baabwe oba oliawo abaatwalibwa mu mbeera eyakiwamba bantu eri mu ggwanga Uganda mu biseera okuviira ddala luli mu November wabeererayo oba oliawo okwekalakaasa ne tuyita mu kulonda paka gye buli eno ng'abantu bagenda mu maaso n'okulabika nti batwalibwa ng'abasinga ne gye buli eno ati balabanga ku bantu baabwe oba tebaddangamu kulabika mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Abantu bangi oba oliawo abakyali eyo abatannaba kuddamu okulabikako bwe twasemba okwogerako ko n'abamu ku baafuna omukisa ne babata batugamba nti embuya mu godown eyo waliyo abantu abasukka n'olukaaga abava mu bitundu eby'eggwanga eby'enjawulo baatwalibwa eyo era tuzze tubalaga abamu ku baabo abasobodde okusimatuka ne baba nga bayimbulwa naye kati ku mulundi guno atugenda kuleeta omukyala nga ye ate omuntu we yawambibwa taddangamu kumulaba aneje buli eno. Omunyo ku makya gwe tulimu mama tusanyuse okulaba Kaana Kambata enansana yalondebwa kuwa kansala nga oba oliawo yawambibwa neje buli eno tibaddangamu kumulaba n'abantu abalala bayitirivu nnyo oba oliawo abataddangamu kulabibwa. Asooka otubuuzeeko genda tubulira amanya g'omuntu wo ne bw'omuyita diro yawambibwa mukoze ekyokulabika nti mumununula n'ebiringa ebyo. Tuli butereevu ku TV. Mbalamusiza nnyo abalabi ba Salt TV. Amannya gange nze Najjuka Dorothy. Eyawambibwa ye Nalumoso Vincent nga mukulu wange era nze amuddako. Yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa Desemba 2020. Okuva lwe yakwatibwa twagezaako okumunoonya ku poliisi ez'enjawulo bwe basooka okunkubira essimu kuba baamukwata ssaawa zaalinga 10:30 ez'olweggulo. Bwe bankubira essimu natya ne ngamba ye mukulu wange yakoze eki kuba sirina buzibu nnyo bw'amaanyi bwe mumanyiiko. Natambula ne ngenda ku Jinja Road. Natuuka ku Jinja Road ne baŋŋamba tebamuyina. Kuba obudde engeri gye bwali nti bwali bugenze ne tulindako obudde ne bukya. Ne tugenda ekireka ku Semwai. Twagenda ku poliisi ez'enjawulo twagenda ekireka ne batugamba tebamuyina. Ne tugenda ku Sefsi ne batugamba tebamuyina. Ne tugenda ekitalya ne batugamba tebamuyina. Ne tugenda ekigo ku poliisi nayo nga tebamuyina. Nabwe tutyo ne tutuukako ku poliisi ezisinga ez'enjawulo twagendako ne Nalufeenya ne batusindika ne ku CPS ey'Ejjinja. Nayo yonna twatuukayo nga buteerere nga muganda waffe taliiyo. Ne twebuuza ddala muli yakola musango ki? Cause bwe kusinziira constitution n'amateeka agatufuga mu Uganda omuntu akkirizibwa okubeera mu poliisi essaawa 48 oluvannyuma na presentingibwa eri abantu be ne bamuleeta mu kooti abantu be ne basobola okutegeera yakola musango ki era avunaana ki. Naye tutuuse ku poliisi ez'enjawulo buli wamu tutuuseewo bonna batugamba tebamuyina tebamuleeta mu kooti so ne twebuuza muli ddala yakola musango ki ogwo ogumukugira n'abantu be okumulaba. Bamuwambira wa yali yenkana wa yali akola ki? Bamuwambira Bugoloobi wakolera we mabega wa katale waliwo galaji ya pikipiki makanika wa piki bamusanga akanika in fact yali asumudde ne piki y'abandi bamusitulawo obusituzi tebamuganya na piki kugimaliriza ne bamutwala. Akola mulimu gwa makanika ayina emyaka 28. Yalina ku baana? Ayina abaana 3 n'omukyala. Omukyala we essaawa ya leero ayita mu buzibu bw'amaanyi nnyo. Ayina okuliisa abaana mujjukire nti abaana banaatera okuddamu ku masomero. Yabadde buli kimu empagi ewaka ye taata ye buli kimu kuba mukyala wadde takola. Kyemmanyi abantu abali eyo bwe musobola okutebereza mbeera ki gy'ayitamu omukyala oyo. Bawe yakwatibwa abaana balina okulya ennyumba esasulwa kuba yali apangisa siga nti yali yazimba. Naye simanyi ki gavumenti kyetwalira ababittu baffe kuba yo tefuddeyo nakumanya abantu bano tuba tutte naye ate bali be balabirira bo baliwo mu mbeera ki.
osobola okutwala omuntu w'omuntu nga yabadde empagi mu famire ye yaliisa maama we yaliisa taata we yalabirira baganda be ko ne famire ye kuba musajja mukulu alina omwana alina abaana alina n'omukazi kati sisuubira oba bo balowooza nti ye famire ye esobola kusurvivinga etya nga ebadde empagi mugijjeewo. Tokaaba naye tweyanziza nnyo tuyanzeege taata mutabani wo bamuwamba oyise mu bintu bingi okulabika nti oba oli awo omunoonyaako okulabika nti omuzuula abiki byoyiseemu ate ekirala ab'ebyokwerinda bw'obatuuseemu bakuyambye batya? Katati yazanye sewo omutesitesi amanya Salongo Kyaze Joseph nga nviide mu kibuga nviide Kyankwanzi yenzalwe gyempangalira gyenkedde okuva leero naye nga ensonga entawaanyira entambuziswa nga Sebase mutwale na Lumoso Vincent yawambibwa ennaku z'omwezi nga 1 Desemba 2020 ndategeezebwa ku ssaawa emu ey'akawungeezi nga muto wa Nyusi n'aŋŋamba nti Vincent bamuwambye ku ssaawa 4 ez'okumakya nga bamugidde ku galagi ebugoloobi wa Kanikira. Nasobola kulowooza nti osanga byakuzanyazanya ne mmala ennaku nga 4 nga sijja naye akasoke bagezeegezeeko nga bo baganda babali e Kampala ate ngenda okulanga ebintu binnyitidde nenzijja mu makkati g'omwezi ogwa Desemba nenzijja e Kampala kutandika okunoonya mutabani wange naye ekisinga okuneewuunyisa ate abakozi ba gavumenti kutandika kutubba ekintu kyamaanyi nnyo wadde nange ndi mukulembeze kuba ndi chairman restaurant gyenva ekyankwanzi era ndi ssente w'NRM naye neewuunyisa okulanga abakulembeze abakozi baffe aba gavumenti ate ofuna omugano ku ffe abafunye obuzibu kubanze kenyikenyi banzi bamiliyoni zange 2 nga baŋŋambye tulali ku balaza omwana tumuleeta nakati kuvala wali sifunanga mwana wange mbeera ku CPS ku banzibiraawo ne bambuzaabuza ne mba ku CPS nsekulu we nagiriira n'olusooka omwaka we nalumala nga ndyaba nga twa ku lubalaza mbawo ssaawa 3 za kiro ssaawa 4 tikuuma tuleeta embeera gye nsinga okutulugunyizibwa nsula mu loogi nnaku nsula emitwalo 2 nsula ku Lubaga road nga wensula kinnenyumisa okulaba nga ate abakozi ba gavumenti naye ndowooza osanga bawamba abaana baffe batuggyemu ssente kuba omusajja w'omukyalo wadde omwana atagambye tuli $6.5 tusabe n'ekyokulesa akola ki sirina $6.5 ndi mukubonaabona omuwala bwasula ennyumba mubanyi kuva Desemba omusajja aleka abasula omwezi gutya gwa Desemba January nakati ffe tukola ki ffe tubona badde bamufumya mu nnyumba abazzukulu nze mbaliisa n'abaana abasoma sembere etulugunyiza nnyo okulaba nga tubonaabona obanga omwana atalabika jo juzi jangu komawo kintu kyewuunyisa eggwanga katono nnyo kitujjabula jo juzi jangu ku CPS bakubba obukadde 2 njagala otunnyonnyole bulungi bakudyeka batyo okutuuka okuzikutwalako n'abazikutwalako baali bambadde nga ffe oba bali mu uniform kubanga tosobola kumanya nti yegundi mpozi nga bamulaba amanya abanzi basezange mbamanyi lwakuba musale bakyaŋŋamba nti mzee tuuse okulemererwa tujja kukuliza ssente zo bonge baŋŋamba so wakati wadde bampadolegu banzire balansi wange so kusaawa eno engeri nzeemu ku papa ngo nankubire mwana nti yekola kiyanguwa bomba kola ki mbamanyi naye bakola nkola ki manyiwo ne mbasobodde ngenda mbatuusa nti ono gundi kuba bali bantu bameka 2 ate banene mu poliisi so we baatu bampadde ssente zange nja baswangula amannya gaabwe bavunaanibwe kuba siri mativu mu mbeera eyo bakugamba batyo zikujjako yaŋŋamba nti jangu muzeeyi omwana ffe tumulina tugenda tuwa akasente nenya ku CPS ku CPS e Kampala kati rajanga nti namugamba nti muzeeyi kati omwana we tumulina naye akasente wali amulina beetaaga akasente kangiko konza akasente kangi nga mmeka oyinza okufuna obukadde obuna konze ni musajja mulimi siina ki sente siina sente musajja munnakyalo naye nga nzemu n'akakadde kange mu nsawo naye wakati mutuufu ng'omanya embeera y'okutulugunyiza ng'oyagala omwana wo ng'olyaggaye nti nnyina mukuba olwaleero oba mumativu naye wakusale namwaki akakadde kakati nga namu akakadde akati akadde kamala yongerako 2.5 obukadde 2.5 nebuga sirina okola okuba nali ndi mweta nga ndi mumativu ngenda kufuna omwana nenkubira mulamu wange essimu nemugamba nyamba mulamu wewole ssente miliyoni ogimpereze era nayogola ssente
nga sente buli mwezi nzizamu emitwalo 3 kuba jjuke nali nzije ku speed nsasule then ntuze family yange twewolewole ng'abantu basanyuse nti muntu abamutadde tusasule sente tukole ki tuzizeeyo sida kati ku saazo ndi mukuzaayo ki loan etambula n'ate nange nkola ki ntambula okuva olwo ennaku z'omwezi 15 December nadva mu Kampala nga tugenda kulonda akalu ka president olw'ensonga waffe ekyankwazi ni mwezi NRM yanze natula kabox ka president nga agent we nembaga munenze nemereddwa sinza kulekerera ku government gyemdimu nga ndi mukulembeze wayo gyembeera ate nga ndi campaign esigenda kukola kati ekiseera ekyo kyonna nga abasirikale ku CPS e Kampala ababiri abatwala sente zo bakugamba ki ku mwana ate n'ekirala ennaku ezo zonna nga osiibaawo otudde naye nga bo bakuyitako buyisi oba nze nga nasooka nanga ntwe ku lubalazaawo ng'emmotoka ziyingirizaawo emmotoka ebikadde bakwata ebiku CPS kwakale banga nti akati muzeeyi wano bakuletegeza nnyo nembeera ku state square nga wentu okuja nga bakusimusi tukituusewa lindamu jangu olweggulo nembeera mu mbeera eyo ndya nnywa ndi ku CPS kasusekoseya wembeera paka lunaku nga ebula enaku bitulonde nemukayo nga muganda ebintu ebiganyi sijja kulemerwa kukola mulimu gw'abandi gwe ndikola ki gwe nakkiriza okukola nzizeeyo ewaffe kekudayo wa ekyankwanzi nembeera eyo kati wembeera eyo nga mzee tofaayo omwana tamulabye linda lugya kuwa ennaku bwe ziti buli embeera awaka bwe basikubye essimu tebakola ki tebakuba kati omulala nasemere nga omayi ngenda kwekubira nduulu naye muzeeyi komawo omwana tumulabye nenzija ate mulamu katono nnyo nemmala ennaku sanga ndi mu Kampala paka muganda nze nkoze eki nzizeeyo kati okwosa jjo nembaga kati ngenda bakulu ab'enjawulo mu Kampala kuba naye nina obwongo obukola obulowooza nobutegera nti olwedi nabbibwa kale ngenda ekubira enduulu sifunye bwenkanya erimu abakozi baki aba gavumenti muzeeyi tusobola kupapa tuwe olwaleero olwajjo tukwe sente zo wenasukkaawo kati eggwe nenfuna okutaataagire ng'omanyi ebyokubuzabuza nti tulowooza wano ate gye neesiba mu byokulowooza wano newali nesobola kubakubira ku ssimu era kati nze wano wali nga sikubye ku ssimu kwabuuza akasene kange mukaleese oba temunakaleeta kawulidde kati kenyumiddemu ku ssaawa eno mukulu ono alabika n'ekyankwanzi gyava ebitundu ebimu atambuza bigere gwe ntunuulira embeera muzeeyi gy'alimu akyeyamaani ono gwe tuli wano naye abakama baffe ku CPS mukulu Moses Kafeero gwe commandant owa Kampala n'emiriraano eno ensonga eyinza n'obutatuuka ku PSU ekwatako butereevu kubanga awo wennyini wootuula we baagenda maaso n'okubbira taata anoonya omwana we ne bamugamba obukadde 4 n'agamba sibulina ninakamu ne bamugamba 2.5 paka lwe bamugyako obukadde 2 obwa sente za Uganda kati kituuse waffe agamanya n'abantu bennyini abalina sente ezo ngenda kugafuna ekyo kyo sijja kubalimba sigenda kusooka gasanguza bwe mutazimuwa olwaleero ebintu bigenda kubanga bibonoonekera kubanga mukimanyi bibeera bivumbuddwa muzeeyi nga tumaliriza tofunanga yo information yonna ku mutabani nti ali wano oba ali wano oba ali wano information yonna gye nina kati ku ssaawa eno nti mutabani wange kirowoozebwa ali kitalya omukadde mu biyumba egyo balowooza okubaaki okumuteeka era negwalada okunfeerafeera okundyako ssente mbawe emitwalo meka 2 bantwaleyo naye sinaakumanya kikiri maaso kati naye nga bagamba bwe bantwala nyinza okubaleeta obuki bayinza okuba be bakubye essimu esooka ogijjeko bayinza okuba nga be bakubidde nga bakulaba tomukwata naye ojja muddamu edda tuli munnyo ku makya embeera mugiraba abantu bano bye bayitamu tugaye tusampulinzeeyo just family age naye nga families bye bayitamu abawambibwa abantu baabwe ettaka ttono sente zibabajjako okubadyekadeeka abantu bagamba nti mu poliisi mulimu kawuukoomi si yonna naye nti mubamu mulimu kawuukoomi amazima go gali nti mukkirize ne pulezidenti okubateekako nnyo pisito ebyo yensonga lwaki avaayo nnyo n'abakunya miliyoni 2 bazitutte ku bantu 10,000 abawambibwa bagenda nga buli omu bamuggyako bweziti waliyo n'abasasula miliyoni 10 plus okufuna abantu baabwe ne batabafuna ekyo kitegeeza ki muzeeyi tuwumbewumbe ogambye nti olowooza
ali mu biyumba ebikadde ekitalya bakusaba emitwalo 2 bakutwaleyo emitwalo 2 naye simanyi bantiddemuko wali baza kuntwala ggulu naye balala naye ekyomukisa omulungi kati bwe balaze lisiti ya maana batute mu palimenti ekiro balinnyemu ekigere naye kati oli addaga asooke tulindemu nekirabika nga bali abantu basaabalabyeko era simanyi mannya gaabwe kalwabula mukiza kiraddaako kubanga attako akoleki bantwale naye ne bamugambye nti embeera gyerimu ate oyo omusajja oyo famire yalabika erina sente kuba twaliko ku NTV terabika erina ki sente omuntu oyo omuleeta pozi nga twali miliyoni meka 5 kuba bayinza okulowooza nti ndi mugezi ne batya embeera eyo so mu mbeera gyendimu nkyatulugunyizibwa naye kati ekyokubibwa sikyasobola kukikkiriza kuba webanzi banakola ki nalabawo so nsaba gavumenti etutwala ekulira mu pulezidenti waffe President Museveni tuli mbulumi nnyo olaba nze ndi mu NRM ng'era nkukolera nga nkunoonyeza akalulu era nga n'ekyankazi bammanyi ne mobilizer ne gaali njirina kino kyennyamiza eri gavumenti era abakozi baabwe basinze okulemesa gavumenti kulaba nga bakivumaganya gavumenti ki mbi naye nga kikawuku yali muki mwabo kuba omuntu kirungi nnyo akugambe muzeyi nyamba siina sente kankutompa sente zo kyewuunyisa era kyennyamiza so embeera eyo bwetyo iri mu bannayuganda tweyanziza nnyo tweyanzeege tata wawuliddeko konti leero bagenda kubanga bafulumya bwe kinaaba kisobose kubanga ku Mande batuyita ku poliisi ku kitebe kya poliisi Naggulu nga batugambye joint security team bagenda kufulumya amannya g'abantu bano bawambibwa bali mu bifo ebyenjawulo wawuliddeko konti palamenti olwaleero nayo balabika bagenda kuleeta amannya gano waliwo omukwano gwange kubanze saalabaddeko ku TV eyaŋŋambye nti olwaleero amannya g'abakwatibwa bagagala mu palimenti olwaleero naye nze saabaddeko engeri ginabadde nga nteekateeka kujjawa Kampala nga omanyi nti osobola kunoonya akasente keewola ng'ate akasente kabaawo nga nina okusaba amagezi okwewola sente ate nsituke buto okujjawa Kampala. Tuyanziza nnyo tuyanzeege ebintu ebyo bitambula ono tugendagenda maaso n'omulondoola wamu n'okulayika nti ayambibwako sente ze naddala zisooka ezo zidde nga n'omwana bwamulinda muli balabi balungi kambazeyo mu studio kubanga ssaawa zendimu kaakati bwe ntunulatunula zaaka nnyomero ate ketubeera nako ku ddakiika eno yennyini musibe bulungi ttiimu yonna nga wetutambula tubagaliza olunaku olulungi era mweraba.